Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, good day. Mje baleko jona jem tu sake ngalo. Nze nalongo nalubale nga sinzi doa nechua mirembe. Ebuga basese. Muli mtia basebo, niba nyabo, basalongo, niba nalongo. Naba longo muna, naba na muna. Mje baleko jona jem tu sake ngalo vadage. Mwebale, mwebale kusubscribing, mwebale kusharing, mwebale kuliking. Mwebale contributions hizo na data, vyo na comments, banange, muli basufu. Ralero, njekade twogere ku bweyamo, mumpewo. Obweyamo mumpewo, ate bubwe butya. Kubanga luli twalaba, akakalu. Ka this time, twaga tulabe, obweyamo. Obweyamo buno, enkola yabwo ebeera nti, tugenda ku ttale ne tuzimbayo akasiisira. Era ne tuwa obweyamo nti bajjajjaffe, mugira muli wano mu kasiisira kano, kaba katini ddala nga tukasobola na kuyingira mu mutwe gwa muntu. Wazira mugira mubeera wano, okumala ebbanga bwe liti. Kale, oluvannyuma lw'emyaka nga gino ebiri, tujja kuba tumaze okuzimba ennyumba yammwe, era tujje tubaddukire, tubanone, tubatwale mu nnyumba yammwe eyo gye tunaba tumaze okuzimba. Temuddamu kutubanja nnyumba kati mutuleke tusooke tukole bakama baffe. Ye, okumala emyaka ebiri, tukole tuzimbe ennyumba yammwe. Kale, bwe mutuuka okukola empewo, muba mulina okuzimba ennyumba ya bajjajjammwe, era ne muddayo eri ku ttale gye mwazimba akasiisira ako, ne mulona lubaale wammwe, ne muyingiza mu nju. Abamu ebiseera ebimu basimbirako n'omulamula nga bwe baba banona lubaale oyo omulamula ogwo bagutwala ne baguteeka mu nnyumba eyo gye baba bazimbye. Kale, ensonga eno etambula bulungi. Ebiseera ebisinga abantu nga bakikoze, lubaale abawamu akaaganya. Obuzibu buva ku ki? Obuzibu era bwerabize. Kubanga bwe mumala okuwa obweyamo ne muzimba ennyumba eyo, embeera n'etereera, abantu batandika okwerabira. Batandika okwerabira, eyaligambye nti efunye emitwalo 10, kanterekeko ebiri, ku lw'ensonga za lubaale gwe twaleka ku ttale. Zonna bw'azikwata, ye n'azikozesa by'awulira nti by'ateekeddwa okukola. Ate munnange nno, akugoba takutadde, tabula kyakusuuza. Kaakati mu budde nga buno, oba ozikola nnyo, naye ng'ate n'ebizibu bizisomba nnyo. Ebyo ebirindiridde gwe by'olaba nti bye byetaagisa. Ennyumba emaze emyaka 15 wali mu giteekamu amadirisa, kw'olwo lw'olaba nti erina okugendamu amadirisa. Kw'olwo lw'olaba nti oyagala entebe ng'eziri ewa muliraanwa, okukakana ng'olemeddwa okuterekawo ssente zigenda okukola ensonga z'abajjajjaabo be waleka ku ttale. Jjukira mwabaleka ku ttale, kati oluusi ettale si lyammwe. Kati nnyini ttale yalikumamu oluyiira, ensiisira eyidde, okukakana oluyiira, omuliro guyingidde mu lubaale. Kaakati mugenda okuwulira ng'ebbanga liweddeko, ng'omuliro gutandika obbababula mu bibatu by'engalo, mu bibatu by'ebigere, oluusi nga gubayiikira, nga mwebuuza ate guno omuliro gwavaawa. Owulidde nti awo waliwo eyayokya ebintu bya lubaale wammwe, nga mutandika okwenoonya nga temumanyi. Songa eri gye mwaleka muzimbye ensiisira baayokyayo oluyiira. Kale, omuliro guno ogumu gwe tuwulira teguba gwa jjajja Kiwanuka yekka. Oluusi guba gwa balongo, oluusi guba gwa muliro guno ogw'ekika ky'oluyiira okutambulira mu lubaale. Lubaale oluusi abamu oluyiira. Kale, bantu bange, obweyamo buno ebbanga nga liweddeko, singa muba temukoze lubaale kye mwakkaanya naye nti kye mugenda okukola, asobola okuddamu n'abalumya obwavu, asobola okuleeta obulwadde, obulwadde buno obutategeerekeka, asobola okubasibira mizigo, n'osanga omuntu ng'ali ku mizigo n'afuuka nga landiroodi. Myaka 3 ali ku muzigo, abaana ne batuuka n'okulowooza nti awo waabwe. Nwulidde. Naye ng'ate ssente zisobola okuzimba azifuna, naye olw'okuba nti yalemwa okuzimbira bajjajja be,
Oluusi n'awa n'obweyamo n'azimba akasiisira ku ttale. Nabo ne bamusimbira ekkuuli nti tojja kuzimba. Kati n'abeera awo ng'ali mu mbeera eyo. Okufiirizibwa n'ebirala bingi ebisobola okutambulira mu mbeera eyo okuba nti omuntu alemeddwa okutuukiriza obuki? Obweyamo. Kale bannange bwe tuba tukola ebintu bino tubeere beegendereza nnyo. Kye njagadde mumanye mu nsonga zino eri abantu nga bw'oba oyogera n'empewo katugeze nti oba ogenze wa musawo gw'okitwala nti oyogera n'oyo omusawo owulidde era okitwala nti byonna by'oyogerako byakusaagirira naye ebintu bino si byakusaagirira yogera ekintu ng'okikakasa bw'ogamba nti bakama bange nsaba bampeeyo omwaka gumu kakasa nti mu mwaka ogwo gumu ogenda kweteekateeka era gugenda okuggwako ng'oli mwetegefu okukola ekiddako naye abamu mwogera ng'abagamba nti mwagala kweggyako n'ojja mu mpewo n'ogamba nti njagala empewo zimpeeyo emyaka ebiri ŋŋende ebweru nkole nkomewo emyaka ebiri giba ginaatera okuggwako ng'ate olinewinga contract ya butakomawo kane ziroka zikufundiza eyo nga n'ekkubo eridde waka tolikola ki toliraba oba mukitegeera so bwe mba musaba ebbanga saba ebbanga nga likuwalaawo ensi ey'okuba nti osobola n'okutambula n'odda n'otegeka buli kimu nga gwe bw'olowooza nti bw'okyagala kimuyina okumanya nti empewo zino byonna kye ziri zitufuga era zituyinako obwannannyini tetulina kye tugenda kukola kuzisimattuka okuggyako okuzigondera ne tutuukiriza kye zaagala mu mbeera nga tutuukiriza kye zaagala empewo nnungi era nsufu kubanga zitwagala era zitwagaliza kubeera bulungi kyesinga okwagala kututendeka kubeera ekyo kyennyini kye tuteekeddwa okubeera mu nsi muno tubeere nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe eri abo be tuteekeddwa okubutuukirizaako kale kansuubire nti ensonga eno mugitegedde bulungi nnyo kale bw'otyo ng'ogenda okuwa obweyamo lowooza weebuuze nnyimiridde ntya ku mulimu eyo nfunayo ssente mmeka n'asobola okuseevinga okukola ssente empewo ze zaagala era zinnyonnyole nti bakama bange yadde mpadde obweyamo bwa bbanga bweriti naye mulina okunjiyiza mbe nga nsobola okufuniramu ssente mu bbanga lino kubanga ensonga zammwe ate era ne bwe nnaaba mmaze zeetaaga ssente muwulidde batugambye okukola lubaale kijja kumalawo obukadde nga butaano kaakati n'olwekyo mu bbanga eryo tulina okuba nga tukoze ssente ng'ezo owulidde ate era naawe bw'oba okola kekkereza lema kulowooza nti eza lubaale zijja kujja nga ziwandiikiddwako nti zino za lubaale nedda wazira zino gwe z'okola ate ennaku olina okwawuza omanye nti ntereseewo eza lubaale kati nga muli abantu nga 10 mu famire abagenda okukola lubaale buli omu bw'aterekawo kyaterese oluvannyuma lw'emyaka ebiri katugeze buli omu n'aba nga alinawo 800 bwe bukadde 8 oba busobola okubatwaza mu mbeera ezo zonna ne muba nga awaka musigala muli bulungi ate n'eno gye mulaze okukola empewo ne muba nga ate era mubeera buki bulungi ssente ezo tuzikuŋŋaanya nga tuzikuŋŋaanyiza mu kibbo kya lubaale oba mu nsawo ya lubaale ffe gye tuba tulina ne tumanya nti awo tuzikuŋŋaanyiriza bwe tuba tulinawo ewa mukulu waffe gye tuzikuŋŋaanyiriza mu kibbo oba kyabalongo oba kyaki oba ensawo gye tuba tutaddeho nti ey'ensonga eyo eyo gye tuzitwala ne tukakasa nti tetulina kyala kyonna kye tuzitunuzaamu okuggyako okulinda okukola ensonga z'abajjajjaffe kasuubire nti ensonga eyo muginyonnyose bulungi era mugenda kuba nga mugikola bulungi nga mugituukiriza kale mwebale ku subscribinga mwebale ku sharinga mwebale kwagala mukutu guno mwebale obuwagizi bwonna bwe mutuwa era bwe tutyo naffe tubasabira obulungi n'emirembe bibatambulireko byonna gye muli bamikwano weewaawo.